Mukama yebazibwe ko mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Mwebale olwaleero gye mutuusizaako engalo. Tuli mu kiraasi. Erinnya lyange nze Samuel Ssenyonjo era nga nina omusumba Mukuye Gerard. Tukyagenda mu maaso n'Omwoyo Omutukuvu era nga twatandika ku nsonga y'ebirabo eby'Omwoyo Omutukuvu. Ensonga y'ebirabo eby'Omwoyo Omutukuvu ne tugitambuza ne twogera ku birabo 8 twabimaliriza. Wiki ewedde ne tutandika ku kirabo ekya deliverance. Ne twogera ku deliverance mu ndagaano enkadde ne tuwa emikutu 10 egy'omuntu endagaano enkadde okuwona mwe kwalabikira. Bwe twamala emikutu egyo 10 gyo olunaku lwajjo ne tutandika ku mikutu 23 kuyitira mu ndagaano empya. Era olunaku lwajjo twayogedde ku kukkiriza. Twabibawa musobola okuddamu ne mu display ngaawo. Olunaku olwaleero tugenda kusimba essira ku repentance. Gyo twayogedde ku kukkiriza ne tulaba nti wawatali kukkiriza toyinza kusimibwa Katonda. Ne tulaba okukkiriza oluusi omulwadde yabeera akwetaaga, oluusi ate olulala healing agent yabeera yeetaaga okukkiriza. Ne twogera byonna bye twayogedde. Olunaku olwaleero tugenda kubeera nga twogera ku repentance oba okwenenya. Abatuuka mwaniriza abalala era otuuka gamba nti oli present kubanga tugenda kukola roll call birimu ebibuuzo we tunaamala guno mutwe gwa animatology. So tubeere serious kwene ensonga, tubeere serious, tubeere present, tukole notes, tukole buli kimu ate tumale tubiteeke mu nkola. Ngenda kwaniriza omusumba Gerard Mukuye atutwale mu maaso. Sebo omusumba Gerard Mukuye nkwaniriza. Mbalamusizza mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mwebale kwagala kuyiga. Kikulu nnyo mu mulembe gwaffe. Ennaku ze tugendamu abantu bagenda kunoonya ababegera emmere nga tebamulaba. Kati tutegeka mmwe omulembe ogwammwe gugenda kuba mulala nnyo ku mirembe gyonna egibaddewo. Tugenda leero kwogera ku kigambo repentance. Olw'okuba topic eyo tugirina nga subject mu Bible school mujja gikola nga era naye mugikolera ebibuuzo. For that matter tugenda gyogerera mu area emu. Area gye tugenda gyogererako repentance specifically in healing. Okwenenya naye nga kuli kwekuusizza ku kuwona oba ne deliverance. Ekkanisa temanyi kigambo kwenenya. Temanyi kintu kye bayita repentance. Era nze nzija ngiraba lumu Oluganda yafunyisa munno olubuto. Ngamba omukazi n'omusajja. Omuwala n'afuna olubuto. Ne babula ku kyaki okumala wiiki 2. Bwe baamala wiiki 2 ne bakomawo. Ne bajja okwenenya nga pasita yabagamba nja kiisa mu bwangu mujje mwenenye ekyo tukimale. Ko bano musumba tutya asigenda bayisa bubi. Ngenda kyogerako mu ngeri ebayamba. Okay? So mujje tulabe bwe tukikwata. Era nabo ne bajja. Bwe baatuuka basooka kukuba haleluya ya buwanguzi. Abazze okwenenya. Omuvubuka n'agamba haleluya. Ne chachi neddamu. Chachi neddamu nekuba. Gaye babuka. Nnyo. N'atudisaamu emirundi g'eki. Nze nali ngenda okubuulira. Omuvubuka azze kwenenya n'akuba haleluya ey'obuwanguzi.
era nga yabuwanguzi yawangula omwoyo mutukuvu yawangula obutukuvu nabuli pulesinga n'obubi bwe yamala musumba yamwaniriza kampite mutabani waffe abadde atubuzeeko nnyo mumufuusa kyoyo agasa nnyo mpakiruwagga mu kanisa bwe yakira n'agamba oluganda byonna ebyaliwo mwabimanya nsaba munsonyiwe n'ekkanisa yonna munsonyiwe musumba nsonyiwa taata namenya omutima gwo namwenna era njagala kutwala akakisa kano okubayita mu miitingi zaffe ez'okwanjula n'embaga ez'embaga ne munnanga ono naye kamuwa ababuuzeeko abazze okwenenya kooli omwami kyakoba nange kyenkoba nga ndaba omuzannyo omwereere nga repentance gye bayise repentance tequalifyinga wadde okubeera regulate tequalifyinga wadde okubeera saying tequalifyinga wadde okugamba nti naye repentance ekkanisa nga tennagimanya mulimu be mugamba nti baalokoka nga si balokole kati waliwo kye bayita false conversion okukyuka okufa okw'obulimba. What is false conversion? Kitegeeza ki ekyo? Is to be converted falsely. Okubeera ng'okyuse wefuula akyuse wefuula bwefuuzi naye nga bya bulimba. Ayinza n'okuba gwe ng'okyukire ddala naye nga bakulimbye. Nga bamulimbye okukyuka. There was some kind of misrepresentation. Bakugambya ati kigenda beera kyamaanyi jangu bugabuzi obagambe bwoti ne bwoti. Kati ne ku crusade tukola false conversion. We convert people falsely. Nti ne ku crusade abamu bakyuka naye nga si bya ddala. Obagamba lokoka ofune omukazi. Lokoka ogaggawale. Lokoka bw'onoolokoka obe nga tokya ovune obwavu. Kaakati ekyo abalokose baba falsely converted. Abeera talokose kutwala Yesu abeera akibye mukazi oli gwe mwamusuubiza. Otyo kati be baconverts abasinga abaliwo nga mu ggulu tebabalina mu bitabo. Lwaki baconvertinga falsely ng'ate ku crusade ebyo tusinga okukozesa naye ebigambo ebyogera ku kwenenya n'ebintu ebyetoolodde okwenenya biri ebigambo 8 mu original Bible, mu original words, the Hebrew words. Biri ebigambo 8 mu Hebrew ne mu Greek ebikozesebwa ku kigambo kwenenya. Ekigambo ekisooka bakiyita nacham. N-A-C-H-A-M. Nacham. Biri ebigambo 8 ebijjayo oligino basebo ne banyawo muri mu Bible school. You need this. We are not supposed to be preaching. We are teaching. Ekisooka tukiyise nacham. Mu Bible bye bigambo ebikozesebwa ebirimu. Ekyo kitegeeza to sigh. Breathe strongly. Okussa kulinga okussa ekikowe. Okussa ekikowe. Basayinga okussa ekikowe mulaffe. Oba to be sorry. Ekyo mu Bible kyo gy'okusanga mu Lubereberye 6:6. Kati Bible ya Katonda ne yejjusa. Naye ekigambo ekiriwo si kwejjusa. Si kwejjusa kino ekyaffe kye tumanyi. Katonda teyejjusa. Ekigambo ekiri awo bakiyita nacham. Nacham. Okay. Ekitegeeza okuwulira feeling sorry or sighing. Kuwulira muko obulumi. To breathe strongly. No se ekikowe n'ogamba nzakikoze ekyo namwewasiza.
namwe wasiza naye nga oba tewejjusizza ng'owuliramuko engeri y'obulumi oti kiri awo ekyo kye bayita nakyamu kyekiri ojja kisanga mu Lubereberye 6 olunyiriro lw'omukaaga ekigambo ekyo kisange mu Kuva 13:17 ekigambo ekyo kisange mu Yobu 42:6 nakyamu okisange ne mu Yona 3:10 kakati ennyiriri ezo mu Bayibuli abasomeyo Oluganda yokka baga Katonda ne yejjusa ate wano n'agamba Katonda teyejjusa Bayibuli ekubagana emitwe gye gikubagana lulimi ekigambo ekyokubiri ekya repentance is shub SHUWB shub SHUWB shub nakyo kya Lwebbulaniya ekyo kitegeeza to turn back kukomawo mukomeewo ekyo jja kisanga mu Bassekabaka ekisooka 8:47 turning back kukyuka ekyo tukita shubu ne Ezekiel 14 olw'omukaaga wosanga ekigambo shubu tusomeyoko tewalese Bayibuli leero Bayibuli weziri musumba anti tuli mu bigambo 8 bitegeeza okwenenya mu Bayibuli era nga tusoose n'ekigambo ekisooka bakiise nakyamu ekyo mu Lubereberye 6 wakulu w'ogenda okisanga ne tugenda ku kirala bakiyita shub ne tugamba nti Bassekabaka ekisooka 8:47 kansomeyo Bassekabaka ekisooka 8:47 tuli ku repentance okwokuwona tugambye we shall study it as a topic. There is a subject called repentance in its fullness. Naija kubawa ebigambo 8 bwe tumala tulage we twenenya okwenenya okwokuwona bwe tumala mbalage mbaweyo obujulizi bwa mulundi gumu mukwenenya nga Katonda asumuludde omuntu nsooke mbakakase nti ekyo kyekyange Isaya nyamuwadde simanyi babawulira batya ndabye awo ne kuva Ezekiel 14:6 banna ekyekigenda mu maaso Ezekiel 14:6 tetunnamwogerako Ezekiel mwogedde 14:6 olwokubiri olwa wano kati tusome Bassekabaka ekisooka 8 soke Bassekabaka 7 ne Ezekiel 14:6 good Bassekabaka agambye bw'ati naye bwe banajjukiranga mu nsi gye baatwalibwa nga basibe ne bakyuka ne bakwegayira mu nsi yaabo abaabatwala nga basibe nga boogera nti twayonoona ne tukola eby'obubambaavu twagira ekyejo kati abalese ekigambo shub to turn back awo kyekikozesebwawo kyekiriwo kukyuka ne bwenenya you turn n'omukyukira n'oyogera by'oyogedde nti nkomyewo Ezekiel 14 olunyiri lubadde lwakumeka olw'omukaaga agambye bw'ati Isirayiri nti bw'ati bw'ayogera Mukama Katonda nti mudde mukyuke okuleka ebifaananyi byammwe era mukyuke amaaso gammwe okuleka emizizo gyammwe gyonna ekyo kyayita shubu Lwebbulaniya kati wano
oba kuba kukyusa system nga toyonoonye bwonoonye naye nga you left God n'omukuba emabega naga turn around n'omukyukira and come to me kyetuyita shubu. Ekigambo ekyokusatu ekikozesebwa ku repentance ekindeetesezza ebigambo bino 8 ekibindeetesa olw'empaka ennyingi eziri mu kibuga ku kigambo ky'okwenenya okw'abafu okwenenya olw'abajjajja kyekikindeetesezza nammwe nga ba students mubeere ne background kwe munaayimirira okuwakanya ababyogera tebalina depth yabyawandiikibwa. ekigambo ekyokusatu ekikozesebwa bakiyita nokyamu kyawukana ku kyasoose kiri kyabadde nakyamu kino ekyokusatu kiri nokyamu NOCHAM NOCHAM kyekigambo ekyokusatu munekyo kyebayita theological college. Oba wajja mu theological college ng'ozze ate tukubuulira enjiri awo oba gwe togenda kubeera strong. Bwe tumala okusomesa bino oyogera with a lot of confidence. Okumanya kulina amaanyi ge kuleeta okusinziira ku musingi. NOCHAM kitegeeza to regret. Abakatuliki kye bakola balina ttamu gye bakiwa kwejjusa. Tugende mu kwejjusa to regret. Oba lwaki nakikola n'onoba ku musajjawo n'ogamba nejjusa nalwaki nava mu bufumbo bwange. Simple as that. I regret. From the time I departed from my marriage, I started regretting. Regret is meaningless if it is to stand alone. Okay. Olwavunudde. Pozi ino bavunu badde mayimbi we mitegedde mubategedde bonna betulinabo. Muzimba badde agamba nti okwejjusa tekuyimirira kwokka. Tekuba na makulu. Tekulina makulu nga kuyimiridde kwokka, kuteekeddwa okugattibwako ekintu ekirala kyagenda okutuwamu. It is one of the useless words yeemu ku bigambo ebitalina makulu spoken in this world. bye tutera okukozesa mu nsi eno nga twogera. Regret. Okwejjusa. Kubanga bwulira adai known. Nti senga namanya singa takola makulu. That's why people have a proverb that those are wishes. Naga, if wishes were horses, beggars would ride. Kogamba olwaleero waliwo olugero olugamba nti nno ebyo byogamba singa zaali ndogonyi n'omwavu lunkupe naye yandivuze. Katereze singa. Anti ye singa. Regret. Wishes like simanyi ngeri gyenyinza kuvunula wishes. Ebirowoozo by'olina singa ebyo ebyokwegwanyiza ebyasenga nga zaali ndogoyi. Kale singa nze nali katatumba singa if too you wish impossible things. Kati kyagamba if wishes were horses, even a beggar, beggars would ride. Oyo yokwegwanyiza singa zaali ndogoyi n'omwavu yandivuze. Olwaleero endogoyi ze zaaliwo biseera biri naye kati olwaleero osobola okunoonya ekika ky'emmotoka ekiriwo. Bino byebimu ku bigambo ebitalina makulu. Nejjusa. Nejjusa okuzaala tekiyamba, tekigasa kyokka, kiteekeddwa okugattibwako ekintu ekirala ekitalina makulu. Gavumenti yavumiridde nnyo ekikolwa ekyo. Ssaabasumba wa Kampala yavumiridde nnyo
ekikolwa ettemu eryo kati okuvumirira kyeki kyeki okuvumirira kyeki tebirina makulu naye abantu komanyira nti bangi abatalina makulu ne babyekwatako. byakivumiridde Useless people stick to useless words. abantu abatalina makulu bekwata ku bintu ebitalina makulu, ebigambo ebitalina makulu babikwata nnyo, babitwala nnyo. they usually concentrate on low matters. babeera ku nsonga entono ennyo ennafu bo ze babeerako ze bateekako omulamu. Nocham means to regret. Nocham kitegeeza kwejjusa. You can find it in Hosea 13:14. kiri mu Hosea 13:14. Hosea 13:14. Hosea 13 olw'ekumi agamba bw'ati: ndibanunula eri amaanyi ag'amagombe, ndibagula okuva eri okufa, gwe okufa ebibonobono byo biri ludda wa? Gwe ntaana okuzikiza kukuli ludda wa? Okwenenya kuli kwekebwa amaaso gange. Kati okwenenya kuli kwekebwa amaaso gange. Awo Bayibuli ekozesa ekigambo nocham, ekozesa ekigambo okwejjusa. Bayibuli ey'Oluganda bwekozesezza okwenenya kiri kwejjusa. Newe muli ejjusa ngenda kukweka amaaso gange. Kikola makulu. Sijja tebinkasa ebyo. Newe muli ejjusa mutya. Era Abakatuliki bo bakola kwejjusa. Bakola kwejjusa tugende mu naddayo n'anywa neyejjusa, naddamu n'ayenda neyejjusa. Kyokka n'abalokole bakola nocham nga tebamanyi. Tukula kwejjusa. Ekigambo ekyokuna bakiyita nichum. Ekyo kitegeeza compassion. Nichum is NICHUM. Okubeera n'ekisa, okuwulira ekisa, okwatibwa ekisa. Compassion. Omubbi ayinza okugamba nassa akasajja naye kankwasizza ekisa. Bambi kalajanye nnyo ne kankwasa ekisa. Waliwo omubbi gwe baayokeza naye nankwasa ekisa. Ekyo nakyo compassion without any step taken. Terina makulu. Is nothing. Okwatibwa ekisa naye nga tolinaawo kyokozeeko kiddiridde nakyo tekirina makulu. Kyekigambo kye tuyise nichum. Ekyo jja kisanga mu Hosea 18. Hosea 18 agamba bw'ati: nakuwaayo ntya Efulayimu, nakugabula ntya Isirayiri, nakufuula ntya nga Aduma, nakussaawo ntya nga Zeboyimu. Omutima gwange gukyuse mu nda yange, okusaasira kwange kwakidde wamu. Kati ekyakozesa ekigambo nichum. Kati ekigambo ekyokutaano. Ekigambo ekyokutaano. Bino nno kwe njagala okutegeerera oba munaasoma. Gwe munaasigala nga mukyagoberera. Nga tutandise ebintu ebyo. Nga mumanya nti banaagoberera nti mujja kusoma. Ekigambo ekyokutaano. Metano. Wabamba kita meta noyo. Bikalu byemu. META meta, then NO metano, then EO metano yo. Awo wokola meta teka waka akantu kayita tya. No. Nebata teka obo. Physics ole mamwogerayo. Tuli basomesa essomo kale musumba. Nga ezenga subject. Kiri metano. Metano. Kitegeeza to change the mind for the better
To change the mind for the better, okukyusa ebirowoozo byo ku lw'obulungi mu ngeri ey'empisa. Ebirowoozo byo ne bikyuka naye nga bikyuse si lwa bubi wabula lwa bulungi. To change the attitude toward sin. Okukyusa engeri ebirowoozo byo ku kibi. Ebirowoozo ne bikyuka ne biva ku kibi. Kyetuyise metanoio. Metanoio twakigandawazza. Ekyokulabirako ojja kikompeyalinga ku Luka 13 olwokusatu. Luka 13 olunyiriri olwokusatu. Temutya 13 agamba ebyo nyinza obutabibuuza kuba tuli ku Mwoyo Mutukuvu, naye olw'okuba twagala kuleeta kyetuleeta kiriko contention ey'abeefuula abagezi mu kibuga ababigaggawaliddemu. Njagala ku kyenfutembawo ebigambo bino 8 byokka bwe naabibawa mummwe ba students of theology. When you understand, you become heavier. Bw'obeera ng'otegedde ofuuka w'amaanyi. Irrespective of your size. Oba oli mutono otya oba oli munene owulira amaanyi. Whether you are short, then you become a short put. Very heavy, but bw'obeera nti ng'oli mumpi obeera ojjudde era ng'oli wa mifumbi teweepankirwako. Ensi etya bagezi. Ensi omuntu agiwangula ye yakola wano. Yakola omutwe so si kanyama. N'akanyama. Omutima. Kanyama okwata wano wabiri. Yakola omutima. Ab'ensi betya era be bafuga ensi. Okay. Kati Luka 13:3 agambibwa nti mbagamba nti si bwe kityo naye bwe muteenenya mulizikirira mwenna bwe mutyo. Kati okwenenya Luka kwayogerako n'eri yonna Matayo nga kyagamba repent for the kingdom of God is at hand. Hawonna ayogera ku turning, changing of the mind, okukyusa obwongo okuva gy'obadde otunula direction gy'obadde ogenzeemu n'odda mu direction endala. Kakati muganda wange Ivani nabadde muvunaana nga nvunaana ab'ekisa ekisukkulu mu musumba ab'ekisa tukiyita tutya hyper grace nga tubavunaana nga mbagamba mugamba mutya tewali kwenenya. Ne baŋŋamba nno okwenenya kwe tugaana kwe kuno. Kati nga nze ategeera bino ne mutegeera okwenenya okwa turning away okukyuka okuva from changing the direction, okukyusa ekisinde gy'obadde olaga gye wali wakyamira nga mu bukyamu mu bubi mu kwonoona. Ne bakinjawulira nti bo kye batakkiririzaamu nti bwe twakyuka okutunula eri Katonda ne tukkiriza Kristo tetukyasobola ate kwongera tugamba nti era mukole mutya mukyuke ekitegeeza ogenda kuddayo oba ogenda kukola another U-turn. Ensonga yaabwe ng'ewulikika. Nze siwalana njiga siina mpalana ku muntu ogera ekyamagezi ng'okinootinga suula kintu kiramba obanga ali ekyennyanja n'ojjamuko amagumba. Kakati omusajja annyonnyodde bulungi oyo Ivan yabadde ayogera ku metanoio. N'ayogera ku metanoio n'agaana ye twenenya ku kino eky'okwenenya ekibi nga kibadde kizze naye vocabulary y'okwenenya. Kati ffe mu Luganda tulina kwenenya. Ffe mu Luganda olaba wano twakawa ebintu 5. N'agamba namubuuliza we mwonoona mukola mutya. N'agamba we ask for not repentance. So si kukyuka. Okay. Obanga omanya asomesa omugezi kamenyeka nnyo. Kati naawe njagala omumanyi ne woba tewasoma bino ebigambo osobola obyogera suupu
nochamu nichamu nachamu kakati kikwetaagisa kubanga wasoma nnyo okwogera ebyo tya mu lulimi luli olwabwe kibayita nachamu kyekino n'omuwa olunyiriri nti wano bayibuli teyali eyogerako. Okay. Kati awano tuli mu Greek ne metanao. Metaniyo. Eri gyomaze. Metanoio. It is Greek. Okay. Luno Lugreek. Luli olwasose twabadde mu Lwebbulaniya. Then ekyomukaaga era nga kya Lugreek metamelomai. Metamelomai. Melo kola double ero. Ochikole mu Luganda meta melo naye ngeri double ero. Meta melo mai. Naye tosembyayo wayi osembyayo ai. Meta melo mai kitegeeza to regret consequences of sin, not the cause. Okay. Metameromai kitegeeza okwejjusa ebivudde mu kwonoona ebivudde mu kibi so si ekyaleetera ekibi. Olaba we nagenda ne nnyonona ne nfuna ono omwana eno enkovu yabba ku bubbi enkovu eno singa sabbe kale okutemwako omukono gwange omukono guno buli wengutunulira gunnuma naye nga ono wakubuuliza kiki ekyaliwo bagutema nali mu bubbi nga si bubbi bwe weenenya byavaamu nga teweenenya lwakuba weenenya bwenzi naye weenenya lwa siriimu kwe wafunayo mu bwenzi. Kakati ebyo netwaka yekwatamu Mukama atusaasire busaasizi tukyazisomba tujja zimala kasita ku video ogikimako ku YouTube atawe bateyekwata akati kanso kyobajjonyodde kibatiremu. Tubadde tugamba metameromai kitegeeza okwejjusa ebivudde mu kibi so si ekibi. Ne tuwa ekyokulabirako. Oyinza okuba ali ogenze okubba ne bakutema omukono. Oyinza wali ogenze okwenda n'ofuna siriimu. Kati siriimu n'akuwonyabonya nga wejjusa siriimu tewejjusa ate kiri ekikolwa kye wakola ekyobwenzi oba ekyobubbi nga wejjusa byavaamu mu bubbi olw'okuba bakutema omukono. Kati mu Lugreek oba Oluyonaani bakiyita metameromai, regretting the consequences of sin. Okay. Katukume mujabisangako. Ekyokulabirako Matayo 2:7. Matayo 2:7 tukatulusome. Kati abalokole bangi mwenenya olw'okubagala kuwona. Mwenenya lwabyo byoyitamu. Mwenenya lwakikola kiwakola. Lwakikolwa. Kakati bwe weenenya lw'omufu olw'okuba bagaye nti waliwo ebikulondoola nga teweenenya kikolwa kyewakola obeera mu metameromai. Obeera ano mu metameromai nga towulira na bulumi obwakiri ekyakolebwa nekitegeeza nti kino era tekiyimirira nekisigala nga tekiyimirira tekisobola kukwata ku Katonda kuba Katonda togenda mufeekinga nti yamanyi ebirowoozo byaffe amanyi togenda mulimbalimba. So Matayo 2 eyamulyamu olukwe bwe yalabanga omusango gumusinze ne yejjusa n'addiza bakabona abakulu n'abakadde bitundu ebyo 30 ebya ffeeza. Kati ekyo Yuda kye yakola mu Greek kye bayita metameromai yejjusa consequences after rejection. Bamuganye teyejjusaako nti kale omusajja nawaddeyo waaki ekikolwa kinakuze nga kyabadde kibi. Bamugaana obamugaana ne yejjusa consequences ez'ekibi. Kati ate Peter ye teyalinda consequences. Wali enkoko we yakookolimira otyo ate ye yejjusa kikolo ye yeenenya kikolo yenenya cause n'akaaba ne yeenenya because
yafuna brokenness. Wow. Kitegeeza Yuda senga bakkiriza ssente zino ne bamusembeza yandigenze bugenzi mu maaso. Ye Yuda. Kubanga bamulemesa watukulako omuno gwa sigala ku ssente ze yatunda mu Yesu. Era n'atwala si kimu kya 10 naye 10 bya 10. Yatwala 10 bya 10. N'akisuula mu yeekaalu. Bw'akisuula mu yeekaalu. Kereziya nayo n'ekigaana. Awo n'alumwa. N'akitoola. Yuda n'adduka n'agenda okwetuka. Teyamanya kwenenya kutuufu. So kino metamerumayi ndowoozawo disuza abalina okwongerawo after M waliwo A. Sibo guli? Metamerumayi. After M. M-A-I. Yes. M-A-I awo wasembayo. N'abalala ffenna tukitereeze. Ne Bakolinso ekyokubiri 7:8. Bakolinso ekyokubiri 7:8. Agamba bw'ati. Agamba kuba nabaanakuwaza n'ebbaluwa yange sejjusa newankubadde nga namala okwejjusa kubanga ndabye ng'ebbaluwa eyo yabanakuwaza newankubadde nga yabanakuwaza akaseera newankubadde nga yabanakuwaza akaseera. Olw'omunaana Bakolinso ekyokubiri 7 olw'omunaana. Kati okwejjusa Pawulo agamba sejjusa newankubadde nga nejjusa. Newankubadde nga nejjusa. Yejjusa consequences kuba yabanakuwaza. Atyo naye teyejjusa. Naye teyejjusa lwaki yagiwandiika. Wandiika bbaluwa. Eri yasooka ayogera ku bbaluwa eri yasooka. Kakati gwe bw'oba totegedde Bakolinso ekyokubiri. Ebbaluwa zino eza Pawulo. Ebbaluwa eno yasooka. Ng'ekyo tokitegedde. Eno eba de facto. Eba tekola makulu. Eba tekola. Era eba etuuza okulikamu mu Bayibuli. Era Bayibuli ekigiwonya nti abasumba basomesa wabano soma noga musajja ngamanye bya otyo naye kyeki kyawonyeza Bayibuli. Naye bw'oba ng'oli sikola ebbaluwa y'Abakolinso esooka okiyuzaamu olwa bbaluwa y'Abakolinso ekyokubiri essula esooka layini ey'omunaana. Lwaki Pawulo ng'agamba ebbaluwa gye nabawandiikira nejjusa. Bannange njejjusa. Kati ale n'agamba kati wali atuuka mu 7:8 agamba nejjusa naye ate sejjusa. So yali yejjusa consequences kubanga yali ebbaluwa yalimu obukambwe naye ng'ali alina kyegenderero ttereeza. So teyejjusa lwaki yagiwandiika. Yejjusa consequences ebbaluwa. Kati Paul metamerumayi gye yakozesa wanomu awaawo ku metamerumayi teekawo ekyo Bakolinso sejjusa naye ate nejjusa. Otyo naye ate nejjusa meta niyo eno ya meta etali ante yejjusa eno meta niyo yejjusa number 6 kyasoose okukozesa. Yejjusa number 6 gye yejjusa number 6. Kati ate teyejjusa number 5 eya niyo kubanga niyo changing of the mind, turning. Kati Paulo yali yejjusa number 6. Number 6 wejjusa consequences. Atyo naye tewejjusa mulimu gwe yakola. Kati number 7 tunatera obimalayo physics akendeere. Bijja kuyamba omulembe gwe mugenda mubye gugenda okwogera nga gwe byagala. Bano bonna bagenda kufa abaliwo. Tobuusabuusa na kubuusabuusa. Tebagenda kusobola ku mulembe guddako. Mulembe oguddako abaana bagenda kuba ne tabuzi zaabwe. Ng'oyogera ekintu n'akiteeka mu kkubo. Kati waliwo asekatira bye ya pasita. Bagenda kuba ne tabuzi zaabwe. Ayogera akiteekewo. Akonewo bakimuwe mu bulamba gwe byoyogera. Otoniirewo. Obadde omwaka obutundutundu. Ng'omuwako obutundutundu. Kati bonna abanyiikira okugamba temugenda masomero, temugenda Bible school zoonoona. Mulimu nammwe abamu babibagambye. Bible school zoonoona. Kituufu zoonoona omuntu abadde amanyidde obuvundu bwe n'atereera
kyezonoona zibonoonera ebyenfuna byabwe. Bible school zonoona abantu baabwe bwe basiriwaza ne bateekaawo nga baleekaana buleekaanyi ne bamalira ebiseera. Give a high five to 100 people. dakiika ezo 3 ne zigenda. Ezo 3 zigenda woonowereza abantu 10. Wamala gayita Yesu emirundi 15. Haga 7 people. Kumbe talina content. A beautiful smart container without content. Kakati ebyo bigenda. Ng'abantu baagala content. Abaana abaddako mulembe gwenda kuba gwa .com. 5 kinga tewakyali simu yonna y'amapeesa. Kati muba munaaweererizaawa. Bagenda okugoba abasajja ku bituuti. Mugenda kulaba abasumba basigala ng'ayogera yekka. Leero ffe twogera fekka almost. Naye tumanyi our turn is coming. Tumanyi the next generation is going to take over. Nga tewakyali gw'olimba. Era nga bw'oyimirira okugambirawo. You have thank you for regretting. Kuba manyi alina ebigambo 8. Omwana ajja kuyimuka agaye pastor. What you did, we call it metameromai. We call it metameromai. We call it metameromai. You didn't do metanio. Tokoze nio. Agabe, what is that? Omusomese mulukuli agabe ebibonoona. Katonda Yesu nga yasomesa ebyo. Muve mu kalubya. Ajenyiriri. Omulembe muzibu. Katonda agenda kukola revival. Naye nga mulimu bagenda okugoba. Ekisembayo ekyomusanvu. Kyekyomusanvu. Ye musumba. Okay. Metanoia. N-O-A. Siwo kiri? N-O-I-A. A-I. Metanoia. Okay, metanoia. M-E-T-A-N-O-I-A. Metanoia. It is a real change of mind and attitude. Kukyusa ebirowoozo n'obikyusiza ddala n'endowoozayo. Okukyusa endowoozayo n'ebirowoozo byo toward sin eri ekibi and its cause n'ekikolo kyakyo, not merely the consequences. So se byakivaamu. Kati ekkanisa olugendo luli awo. Olugendo luli awo. Metanoia. Eno gye tusembye? Metanoia. Okyo kituufu. Bakiyita metanoia. Olugendo n'okuwona okw'endwadde ze tugenda okwogerako. Kuli mu namba 7. Okay. Metanoia. Okukyuka kw'ebirowoozo n'enkola z'ebirowoozo zonna eri ekibi n'okyukira ddala mu birowoozo mu kufumitiriza. Yeno namba 7 metanoia. Tugende ku 8 tudde ku 7 nkutwale wali mu byawandiikibwa ebirala bwe mala obujulizi. Ennyiriri muwadde Matayo 3:8. Matayo 3:8 katumusome. Kati yo Bible English Luganda these other languages zo zaanoonya ebigambo ne bibula. Ne zandika gamba kwenenya. Repent. Kwenenya. For the kingdom of God is at hand. Eno tuli Matayo 3:8. Olw'omunaana agamba bw'ati nti mubale ebibala ebisaanidde okwenenya. Bwana oba wakyuse bibala ebisaanidde kitegeeza kisukkako oba wamaze n'okukyuka okwenenyako buli yowa metonaya nga buli omu alaba nti okyuse.
kaakati musumba era njagala tutekewo enjawulo. Tulina ekigambo metanoia ne metanoeo. Kuli kubadde kukyuka kwa birowoozo. Naye kati wano kye tulaba ekyenjawulo ekiri mu metanoia kisukka obususi kuba ali obo kirowoozezaako okyuke. Kino kirimu n'ebibala kisukka obususi ku kugamba nti okirowoozezaako ekyokukyuka nga n'abakwetoolodde bagamba mu butuufu omuntu yakyuka. Ndowooza y'enjawulo musumba. Yenjawulo. Matayo 3:11. Matayo 3:11 agamba bw'ati, nze mbabatiza n'amazzi olw'okwenenya, naye yajja ennyuma wange yasinga amaanyi, sisaanira na kusumula ngatto ze, oyo alibabatiza n'Omwoyo Omutukuvu. Era waleeta metanoia. Wanaleeta kwenenya okwannamaddala. Ne Matayo 9:13. Matayo 9:13 katumusome. Mu Lwarabu kye bayita tawbatan nasuh. Kwenenya okwannamaddala. Ende muyiga amakulu g'ekigambo kino nti njagala kisaso sida saddaaka kubanga sajja kuyita batuukirivu wabula abantu ababi. Wali kye bagamba okuyita. Ye musumba. Waliwo ekigambo ekyo. Okuyita nkiraba bave mu biri bye babaddemu bajje eno gy'abantu. Ababi. Kakati abantu obasangawo Yesu yajjirira ffe aboonoonyi. Yesu yajjirira ffe. Kati lebeerabira ekigambo ekyo ekiri awo olukulu nnyo nti yajja kuyita ababi naye tukyayita okuyita. Oli omubi akyuka n'ava mu kibi ky'abadde abaleete mu metanoia. Kyayita okuyita. Metanoia. Very good. Kitegerekese. Era ojja kisanga ne mu Luka 2:47 ne bw'otasomaayo. Bawandiikewo obuwandiisi Luka 2:47. Okay, ekisembayo bakiyita ametamerotos. Ametameretos. Mere kyaluga kya ero. Ametameretos. Nga bw'obiwulira si bizibu ku spelling. Ametamerotos. Meretos. So ku S era ayiweri. Bawe spelling. Ametam L-E-T-O-S. Kuliko I? Ametamerotos. Gyekisembera tekuli. Tekuli I okoma ku S. Ekyo nno kitegeeza irrevocable. Ekintu ekitakyusibwa. Kati Katonda we mumusomerako ng'agamba nti Katonda teyejjusa. It does not work. Tayinza gamba nti nsazizaamu nekyusizza. Irrevocable is the opposite of revocable. Okwekyusa kyekyolekanye n'obutekyusa. Irrevocable, revocable. I can revoke this, nsobola kisazaamu kiri tosobola kisazaamu. Katonda teyejjusa metanoia. Katonda metanoio. Katonda teyejjusa metanoia. Ne metameromai. Naye Katonda kino kye baleeta nti yejjusa ametamerotosi. Kyeyakozesa to revoke. Tasobola kusazaamu. Tasobola kwejjulula. Ndowooza bakuba kwejjulula mu Luganda olutuufu. Kati zonna zino zaateekawo regret. God will never regret. Naye nga bategeeza irrevocable. Nga bategeeza ametamerotos. Yes, he will never revoke what he has oba what he created. Kati ebisigadde awo mwe muba muyina kye mufunyeemu abagezi mweka. Kaakati tugenze ku number 7. Desuza S tugambe teriiko awasembayo. Sorry, I tugambe teriiko ku S. Gijjeeko. Ametamerotos
oluganda kasembayo tokaweerera ayi kajjeeko toweerera otyo kakati eyo jagisanga mu Baroma 11:29 Baroma 11 katusomewo 11:29 agambye bw'ati agamba kubanga ebirabo n'okuyita kwa Katonda tebyejjusibwa they are irrevocable obanga olina Bible y'Oluzungu bw'aba yakuwa ekirabo teyejjusa tayinza kijjulula tayinza kikujjako osigala nakyo byebirabo ebya Katonda eby'omwoyo omutukuvu omwoyo omutukuvu tebamanyiira okay agenda n'ekintu kye Mama Fina jasigala n'ekisa kye yadde Mama Fina ng'ekisa kye akirina Katonda naye Katonda yamuwa Mama Fina grace ekisa manya kindness ekisa kubanga mu birabo bya Katonda waliyo era kindness mujjukire twayawula ebirabo bya Kristo ebirabo bya God the Father ebirabo by'omwoyo omutukuvu kati omwoyo omutukuvu n'entondo tomusobola na busobozi ajja nabikujja yatawakana na muntu era baga tomuddamu tomunyeka mutima gwe buganze nteekwa muvuma bwe twaloka twasiriwala omutukuvu ng'asirika ng'omuvuma nga bakwagwe nga bakwambulira ne mu bantu ng'ali waliya ng'oswala kakati olugirayo gamba naye Katonda nandeka Katonda nava mbonaabona lwa Mukama waffe omwoyo omutukuvu agamba I told you nakugambye tolwana nageeta omunyega nakulondedde ekisinga obulungi kati bakuwulubaza atulondera ekisinga obulungi nagamba toteekamu sente nogamba mpulira ekintu ekiŋŋaasisaamu naye atanyonnyola mpulira eno kituula kati ne bakunyonnyola nnyo ogenda okuwulira waliwo agamba tosaamu genda okulaba omusajja era akedde okwekanga ogamba naye nzijukidde principle musajja wa Katonda omu yagamba risk takers cannot quit the mind of risk takers is the winning mind kati odduse mu bayibuli otandise bya Shakespeare said Shakespeare kumbe Shakespeare yagaludde effumu ku mutima atandise bitoli mwavu mutwe gwe mwavu toli mwavu mutwe gwe mwavu n'obuuza omutwe gwani gwe gwani n'omutwe gwe gulali gwe gwani agulaba gwani kakati haleluya ekibuuzo kikino ekigambo kikino omwoyo omutukuvu bw'agaata osaayo sente ng'asirika taawakana ye kalakita ye talinga Katonda kuba tulabye wano Katonda 11:29 nti bw'agaba ekirabo teyejjusa era ye bw'asirika n'oziteekayo nga bazikuba ng'otandika omwoyo omutukuvu lwanirira sente zake bannaye muvuga emitto nga mikalu tukalabula ebikalu nyamba yingiramu lwana n'abalwana nange kwate engabo n'akagabo sitaani kubonaabona singa tunakwata omwoyo omutukuvu ne tugoberera omwoyo omutukuvu tugenda kuwoomerwa nnyo ne twongera omutegeera so bassebo ne bannyabo tugambye namba 7 gyewonya gye tuliko ku kuwonya abooluganda bannyabo ne bassebo temwerabira tuli ku kirabo kya healing naye kati tuli ku bintu 23 ebireetera okuwonya ekimu ku kireetera okuwonya tulabye nga ye repentance naye repentance tuwadde zaabika 8 kati ekika ekiwonya gye kika namba 7 bakiyita metanoia okukyukira ddala mu birowoozo n'okyuka n'okyuka mu ndowooza n'ebikolwa oli ekibi ne byonna bye kireeta so si ebyo ebyava mu kibi kakati abasinga kyova olabanga babagamba mwenenye olw'ebibi by'abajjajja bammwe oba agenda kwenenya consequences jjajjaawe ze yakuleetera bwe yasamira n'abaleetera ebizibu bingi obwavu bungi ebintu bingi nnyo ne mubanga mwanguyirwa okukwatibwa dayimooni ezo kitammwe ze yasamiranga kubanga zo zaabeerangawo nga zigamba nti bwe ndikutta
ndikwata mulala. Kakati byo mukufuba okukwata omulala bibagezaako. Kati kitamwe yagula ebintu ebyo n'abitandika najja emisambwa ku nsozi yalina okubyenenya. Mmwe mutoba na consequences. Naye consequences ezo si gwe bayita okwenenya. Okwenenya, you go to the grassroots. Ne wenenya ekibi, which grassroots you don't have. Nti kati wano ku byokweneza ate ng'okwenenya okutuufu olina kwenenya okuva eri wansi mulandira. Kwenenya okuva wansi mulandira kyekimpeseza ebigambo ebyo. 8 amazima gali nti bwe weenenya ekibi tewali dayimoni esobola kwongera kukubeerako. Abalwadde bangi naye ng'obulwadde bwabwe balina ebibi. Mu Bible tutteyo ku musajja gwe twagambye okulivizitinga mu Makko 2. Makko 2 olunyiriri notisi zaffe ziriwa naawe. Makko 2 olunyiriri katulabe va ku lwana. Makko 2 tuve ku olwokutaano agambibwa ati Yesu bwe yalaba okukkiriza kwabwe n'agamba akoozimbye nti mwana wange ebibi byo bikuggiddwako. Baamuleetera akoozimbye. Yesu n'amutunuulira nga yeetaaga kuggyako bibi. He's a sinner. Bamuleetedde mulwadde gwe baleese nga bamuleetedde amusabire n'amuggyako bibi. Teyamugamba nti oba nkugobako omuzimu oba wona mu linnya mpozi lyaliriye nti oba wona wadde okukwata essaala mu linnya lya kitange. Mukama wonya, taata wonya omusajja ono. Naye yamulaga gwe obulwadde obukuluma bibi bye bibikutaddeko. Ebibi ge mabanga sitaani waakwata oba endwadde mwe zeekwata. Ekibi ye space anka ey'omubi. Anka high mountain climbers bakozesa akantu ak'amakabyo bwe kati nga kalimu amalobo ne bakakanyuga. Kati n'agenda ng'awalampira okwo n'atuuka ku bulamu bw'omuntu gye bayita anka. Eyo gye bayita anka. Kati ebibi the devil anchors on the sins of people. Okay, omulabe sitaani kyakozesa nga amakabyo okuyingira mu bulamu bw'abantu bakiyita kibi. Kye kimuleetera okwerippa ku bantu. Obeerako ebibi kitegeeza agenda kwerippako. Yokaana 14:33. Katusome Yokaana 14:33. Yokaana 14:33 agamba bw'ati. Soma. Si kyayogera nnyo nate nammwe naye tandiiko kigambo. Ne bolekera olusomye lwasatu. Olwo lye lwasatu. Yokaana 14:3. Yokaana 14:3 yoyo. Si kyayogera nnyo nammwe kubanga afuga ensajja. Kati n'agamba naye tandiiko kigambo. Nze tandiiko kigambo. He has nothing in me. Kitegeeza Yesu teyalinaamu kibi yadde bwekiti. Ye teyalinaamu kibi. Olw'okuba teyalinaamu kibi kuba ye nannyini byo. Sitaani ye nannyini bibi. Ye nannyini bibi. Kati obanga olinako tabulinaamu nkwaso connection. Kati osobola kuba nswera nga weesiba ebyenda by'embizzi oba eby'enkoko nga goma kuliko bwe bakutumanga enswera ekisero kiramba gwe weesiba ebyenda by'enkoko
ogende mu kiwato genda oyite mu kibuga tojja nazikuŋŋaanya oyingire nazo mu nyumba galawo muzifuuyire muzitte oteyo kima endala bwe muli bamuzirya temuli bafa maluma kakati bwe kityo tosobola koba musimu ng'olina by'olemedde. Repentance eririkwaya leero ku mulwadde okuwona repent our sins. Fene bituvaako buli muntu bw'afa afa n'ebibi bye tebisigala mabega bw'aba yafa nga mwenzi yafa n'obwenzi bwe. Kati obwenzi bwa kitange bwe buba bwambaako mba mbonaabona n'obwenzi bwange so si wadde nabusikira kuva ku kitange. The mere fact nti nabwembeedinga kitange bubeera otyo. Kakati okubanga bino bye twogerako obutukufu bulimu self control okwefuga. Kati omugenzi bw'aba yali mwenzi yeefuga atya? Ku mwembi ani alina okuexercise nga self control? Nze. Kati kyekiri bye tunyonyodde ebigambo eby'Ebbulaniya 8 ayagala okuyiga ayige, atayagala no problem. Era abantu bonna mubagambe bajayira bwerere lwaki? Nze sigaana bigoberera. Era oba oyagala n'ebyange ebyali bingoberera yungako oweze olulayini. Naye bw'omala okwenenya ne weetukuza ggwe mu definition namba 7 gye tukuwadde metanoia tani takuli mu kantu lazima newe munsuza mu ssabo tewali kigenda kiyinza kumbako. Kati Petero no Paulo kye yayimiriramu n'ayogera mu Bakolinso ekyokubiri 5:17 Bakolinso ekyokubiri 5 kubanga ono aba amaze okukyuka ng'afuuse omuntu omujja. Agambye nti omuntu yenna bw'aba mu Kristo kyava abeera ekitonde ekijja. Otyo ebyedda nga biweddewo nga bifuuse bijja. Kakati ebyedda byonna buli wemeta noia ebyedda byonna ne biggwaawo tebigwawo bugwi byokka olinamu involvement eya metanoia okukkiriza okwenenya n'ennongoosa ne mayindi birowoozo ne bikyuka n'enkyuka okuva ku gubi ogwo n'entandika okukola ekirala. ono specifically agambe changing the mind and attitude. Ne attitude n'endowooza okyusa ebirowoozo n'okyusa endowooza. Kati abalokole mwakyuka mu mind but the attitude is still bound. Mwakyusa ebirowoozo naye ate endowooza tennakyuka. Endowooza yasibibwa. Wow. Nga bwe basiba enkoko ne bagijja mu Arua ne bagituusa wano olugendo luwanvu olw'okukyusa. Kati mayindi ebeetuuka nekkiriza nti eriko emigwa giva ku magulu g'enkoko n'ebiwawaatiro ne gisiba ne mayindi newoba ng'ogisumuludde. Kati ne bw'ogisumulula teyinza kumanya. Era bw'ogisindika bw'oti n'ogisukuma era kw'ogisukumamu ng'ekwama. Lwaki? Emigwa gyagita naye mayindi. Abalokole bangi abasumululwa naye endowooza zikyalina obusibe. Kati omusumba Bible wetugambira renew your mind. Kyeriva tugamba bwetyo. Renew. Kubanga omulimu gwe tuba tusigaza gwa ku renewing. Ate eyo process tetwala lunaku lumu. Ye Balumi 12 layini
Balumi 12 line eyokuna Balumi 12 line eyokuna agamba bwati nti kubanga nga bwe tulina ebitundu ebingi mu mubiri ogumu naye ebitundu byonna tebirina mulimu gumu bwe kityo ffe abangi tuli 12 soma eyokusatu labe eyokusatu kubanga njogera olw'ekisa kye nnaweebwa eri buli muntu ali mu mmwe alemenga okwerowooza okusinga bwe kimugwanira okulowooza. Bebulaniya 12 Bebulaniya 12 Bebulaniya 12 olwokusatu soma olwokubiri nga tutunulira Yesu yekka omukulu w'okukkiriza kwaffe era omutuukiriza waako olw'essanyu eryateekebwa n'anyooma ensonyi n'atula ku mukono gwa Katonda ogwa ddyo kubanga mumulowooze oyo eyagumiikiriza empaka embi ezenkana awo ez'abakola ebibi ku bo bennyini mulemenga okukoowa nga muddiriranga mu mmeeme zammwe. Olusooka agamba bw'ati kale naffe bwe tulina olufu lw'abajulirwa olw'enkana awo olutwetoolodde twambulenga buli ekizitowa n'ekibi ekyegatta naffe tuddukanenga n'okugumiikiriza okuwakana okuteekeddwa mu maaso gaffe. Nalusomye. Very good. Nga tuzze bujja ebirowoozo byaffe tuzze bujja endowooza zaffe tuzze bujja kulinyuwinga Baloma 12:2 ezo zonna mujja zisoma mujja seegattira so temufaananyizibwa ng'emirembe gino ow'eddolo lwensinga okwetaaga naye mukyusibwenga olw'okufuula amagezi gammwe amaggya mulyoke mukemenga bwe biri Katonda by'ayagala ebirungi ebisanyusa ebituufu. Mukyusibwenga mu mayindi zizammwe mayindi yo bw'eneeba ekuloginze behind like that nga buli kyoyitako olowooza buli mulwadde asibiddwa nga golowooza tiwaliwo ekyamusiba ekimukudde oba ogenda ku kyonna bagamba waliwo olunyiriri muganda wange yalukola mu puroguramu muganda wange kato Yokaana 9 olunyiriri olwokumeka olunyiriri eva ku lusooka ku sipiidi agamba bwe yali ng'ayita n'alaba omuntu eyazaalibwa nga muzibe w'amaaso abayigiriza be ne bamubuuza nga bagamba nti labbi ani yayonoona ono oba bazadde be? Ani yayonoona? Kye kyamuzaaza nga muzibe w'amaaso. Kakati abayigirizwa si bakyamu kubanga mu Isirayiri endwadde zakwatanga abantu ng'endwadde za nnyoko ebigenge nga naye obunafu bwa kitaawo ng'endowooza yeri mu Isirayiri ne babuuza kati kwoyo ani yayonoona baagala okumusaasira nga walaba ne jjajjaawo okwonoona bw'atyo. Yesu abaddamu akyusa mayindi zaabwe n'agamba ati ono teyayonoona newankubadde bazadde ono si yayonoona newankubadde naye emirimu ono ye Katonda akikola bw'ati ekkanisa eraga amaanyi emirimu gya Katonda girabikire ku ye. Kati amaanyi ekkanisa bwe gakibuze amaanyi gabuze ffe kati endowooza y'abatume gye baalina kati ne tukima ku y'abatume. Ani yayonoona? Yesu agala tewali tye ono si yayonoona newankubadde bazadde be naye emirimu gya Katonda emirimu girabikire ku ye. Musumba kati ekyo tekijjaawo nti omuntu tayonoona. Kyetusoose nti bw'oyonoona gw'olina okukola repentance okwenenya kubanga okwenenya repentance okwenenya okuddamu okwetukuza kuddamu ebigambo bya Katonda biteeka repent reconcile renew make new again revive
vibe something, vibe, revive. Kiddemu kibe kya muggundu kibe kya maani. Remorse. Kunakuwalira. Kuddamu kunakuwala. Remember. Kujjukira. Remember. Akitegeeza yali akumanyi. Remember. Make me a member. Again. Remember. Kati kuje twakopa ekigambo okujjukira. Nga you have lost some information. Nogiyita nogigamba. Remember. Come back and be a member in my file. Remember. Regret. Kwejjusa. Remove. Ebigambo ebyo ebya rewrite. Write again. Tamuwandiike. Kati ekigambo repentance. Penitence kitegeeza kwenenya. Kati waka kitegeeza gwe ddamu. Kati tosobola kukola ya mulala. Si yo. Bassebo ne bannyabo okwenenya ebibi kuwonya endwadde. Era omuntu awona endwadde ze. Ne mu Yokaana ojja kulaba. Yokaana 5:17. Yokaana 5:17. Omusajja Yesu gwe yalagira yeetika ekitanda kyatambula agende. Ne Yesu n'amugamba mu Yokaana 5. Ye musumba. Essuula ey'okutaano layini okuva kwesooka mpaka ku yokuna. Basangawo omusajja yakamala emyaka 38 ku kidiba. Ng'ali awo 38 years. Yesu najja n'amugamba yagala okuba omulamu. Okuba omulamu ewaffe twafuula. Oyagala okuba omulamu. Ngenda okukamugamba. Oyagala okuba omulamu. Maze wane emyaka 38. Maze wane 38. Nga n'okutegeera takyategeera. N'ozaala omwana. Waba waleka mukazi bw'ali lubuto. Omwana n'asoma. N'amala university. Taata wa yagenda ku kidiba kuwona. Osanga n'omukazi bamutwala. 38 years. Ng'aludde mu mbeera. Naye bannange kiswasa. Omusajja ono Yesu yamugamba bwe weetika ekitanda otambule ogende. Tewali yali ategedde kkoosi ey'omusajja ono. Naye musuula yemulayini ya 17. Muwulirize mwenna. Naye Yesu n'addamu n'amugamba nti kitange akola okutuusa kankola nange nkola. Awo Abayudaaya kyebava beeyongera okusala amagezi okumutta. Tasobezza Ssabbiiti yokka era naye yayita Katonda kitange ye nga yeefuula eyenkanakana ne Katonda. Awo Yesu n'addamu n'amugamba nti ddala ddala mbagamba nti omwana tayinza yekka kukola kintu bw'atalabira ku kitaawe ng'akola, kubanga ye byakola byonna n'omwana byakola bw'atyo, kubanga kitange ayagala omwana amulaga byonna, alimulaga emirimu eminene. Neyongereyo olwabiri kubanga kitange ayagala omwana era mulaga byonna byakola yennyini era alimulaga emirimu eminene egisinga egyo mmwe mwewuunye. Soma lwa 9 Yokaana 5:9. Yokaana 5:9. Amangu ago omuntu 17 nkulu togijjaawo naye Yokaana mulamu ne yeetika ekitanda kye n'atambula n'agenda. Damosome. Amangu ago omuntu n'aba mulamu. Yongera maaso kigambo. Okay, naye olunaku olwo lwali lwa Ssabbiiti. Awo Abayudaaya ne bamugamba nti oyo awonyezebbwa nti leero Ssabbiiti muzizo gwe okwetika ekitanda kyo. Naye n'addamu n'agamba nti oli amponyezza ye yaŋŋambye nti weetika ekitanda ky'otambule. Ne bamubuuza nti omuntu oyo y'ani eyakugambye nti weetika otambule? Naye eyawonye nga tamanyi bw'ali, kubanga Yesu yali amaze okugenda abantu abaali mu kifo kiri nga bangi. Oluvannyuma lw'ebyo Yesu n'amulaba mu yeekaalu n'amugamba nti laba oli mulamu, toyonoonanga nate ekigambo ekisinga obubi kireme okukubaako. Tewali yategeera. Lwero 14 lwebonteerako bulaketi. Yokaana 5:14. Kati yamulagira weetika ekitanda.
kamazeewo emyaka 38 38 nga naye ekikabo yange bibi naye ate 15 musumba naye onkulu omuntu oyo n'agenda n'abulira abayudaaya nti Yesu ye yamponya n'aloopa Yesu n'amwogera yamuloopa bibi bali basajja koono ate kenenyeera yamugambye toddamu kwonoona ddamu namaze gakuyamba naye nkujjako ebibi kati bw'aba kujjako ebibi n'endwadde endwadde tezisigalawo bibiri kale obuzibu temwagala myaka 38 abonaabona n'endwadde naye nga yeetaaga mujjako ekintu kibi kati Kristo repentance nga tebata linnya lya Kristo bibi byakujjako ate n'owonamu bw'asonyiwa n'endwadde sigenda naye nga gwe weenenyezza gwoba weenenyezza ebibibyo so si kati metanoia gye tulabye mulala toyinza wulira bulumi lw'omulala okay basebo ne banyabo bwe tuva ne tugamba bwe weenenya ebibibyo ne bikusonyiibwa otereera tosobola kwenenya bibi bya mufu fayiro ye yagenda nayo layini ey'13 wampulira eddoboozi nga ligamba wandiika baweddwa omukisa bafe abafiira mu mukama waffe ebikolwa byabwe bigenda nabo mwe temusigaza fayiro naye kino kirina condition eri ababi abakyalina ebibi ebyo byawandiikibwa tebikola byenjogedde bw'oba olina ebibi ng'ogyeko oli ow'okukkiriza Marko 2:5 gwe bagamba nti waliwo ono gwe bagamba ebikolwa byabwe nga teyayonoona tewali yayonoona nga kuona teri yayonoona nga tewali owa Yokaana yazaalibwa bw'atyo Yokaana 9 kuva ku lusooka paka ku lwokutaano kyajja bwe kityo Yesu bamubuuza abazaalibwa nga bazibe abazaalibwa nga balema tyabo mugenda okupimira okukkiriza kwammwe tewandibaddewo kye bayita kuwonyezebwa nga tewali kulwala singa Katonda tewaliwo bakongobavu tebandizaaliddwa abantu nga bakongobavu naye pointi eri bweti wanagenda kukozesamu ka sipiidi olw'obudde 1 omuntu yenna bw'alokoka ebyaddala n'ataaninga awe n'akola kye twayise metanoia n'akyusa n'endowooza ze tewali musimu tewali dayimoni tewali maanyi gayinza kumuyingiramu naye gw'omala odduggula bwe weggulawo eri emyoyo emibi sitaani n'abaako kakanyuze anka ne kikwatira okwo ne kiyingira Yesu yagamba ye bagigoba gigenda ne gidda naye tegisobola kuyingira ebiri ena tegikusobola just ng'oyeze ennyumba emizimu 6 tegikusobola 7 gimala kwera 7 okufuna kapasite eyingira mu muntu ne kimukozesa ogumu guba tegukyakusobola ate mbu mikambo baleeta egisingako obukambwe n'amaanyi okwenenya kwokka repentance oba oyeze encu guba tegikusobola okay kakati oba giba tekikyakusobola ne kikima 7 n'omusanvu gwennyini ng'enju tokomye ku kyoza kubanga metanoia eyogedde ebintu oyeze enju weenenyeza okyuse mind ne attitude ekirala n'okyawa ekibi attitude eri ekibi n'okikyawa kati ekiddako n'otandika enkolaganayo ne Katonda nnyinimu n'abaamu n'omusanvu teguddamu kusobola kyekiri Yesu kyagambye sitaani ajja naye nze tandiimu kantu ng'agamba bano abatume mwe mwetereeze bwe yamala n'atuula ate yali agaye muyimuke tuve wano ate n'atuula n'asomesa chapter 15 eya John bwe yajjukira nti tamuliimu kantu n'atatya
kakati ntegeeza ki mukyo mummwe muteekwa okubamu abaliko ebibalondoola kyokka muffe mulimu abataliiko birondoola mummwe mu kkanisa mulimu abalina ebibalondoola mmwe mulinganga 90% n'okusingawo n'abasumba bennyini ebibalondoola mu ebiri so category ziri bbiri ne mubaamu naffe nga tewali kiyinza kunnezanyirako lwaki kukwenenya okw'emirundi 8 kwe twogedde nze nategeera kuno nekukola metanoia era nsaba omwe mutukuvu nanyamba nenekuuma si bumbuja sikyalingiza basitudde bubi oba basitamye no sibikola sitaani anoonye kyovala batulumbagana doctrine zonna twalumba okuva ku badiventi abo nabo namubaga abalogo abasiramu balogo lwaki tebansindikira eddogo gyeriri ate era temunkwata bubigayaga teri ddogo no I'm intelligent sisobola gamba teri ddogo bwe yagamba mu sitaani munafu abo babalimba I can't say so sitaani bwe tugamba nti munafu katonda naye abalugo jamye lwaki Tyson bw'omusanga afunyizza alwana n'akaana ka Nassali ne Tyson aba omunyooma determines your strength. If your opponent is weak, you are weak. How can a big God enter into a ring with the devil if the devil is really weak as you think? Kaisi sobola kulowooza bwentyo naawe ndi soba nabaga asinywa akukitamiiza nanywa akikyokka wanyako kubwaka toba yali kwete kwete yekka Teresa oba deliverance sijjawo nsomesa eya mutundwe sijjawo nsomesa eyabo bonna bali mu kibuga nayenze ngamba balime kigeneralizinga mmwe abamu mukoli abamu mmwe ebibalondoola bwebiri why because tonnaba kutegeera na bulokozi naye ffe twogera bulungi tuli mu Zabbuli 23 olungi lwa 6 mercy and goodness shall follow me obulungi n'ekisa bigendanga naye bigendanga kungoberera kakati ate mercy following me kakati ate kati ani awerekera mukuye mizimu mercy and goodness what follows you it depends to who you are abagole buli wobalaba emabega wabayo emperekeze nga nazo paati ya bugole naye gwe buli wolabanga omugole ng'ate gwe oli mugole oyambadde kadaali nga waliyo omulalu ng'ayuliseyulisa ebikoye nga yajja kugoberera omanya embaga eriko ekikyamu waliwo ekikyamu kubali ku mbaga waliwo ekikyamu omulalu aba yayiseewa okusobola okukwata ku kadaali think about it mulowoozenga mulowooza bibiri kale doctrine eyo teyimirira mu reasoning it is still repugnant toyinza kwenenya bibi by'omugenzi sebo ne banyabo sight of sin okulaba ekibi sorrow for sin n'okinakuwalira confession of that sin n'okyatula shame for that sin you committed nga kikuswaza hatred for that sin n'okikyawa then you turn away n'okyuka n'okiva kati gwogenda obikolera omugenzi kati omugenzi onaamukolera otya ebintu ebyo 6 stop wasting people's time kati mukole mutya kati babasomese abantu tubasomese batuuke ku bukulu obwokigera ekya mukama waffe Yesu Kristo abasumba kye baali babagamba obw'Abefeso 4 Befeso 4 Yesu kibuga kyakuddukiramu buli gwe bajja bagoba bwodduka
nga bw'otuuka ku mulyango oyingira mu kibuga ekyokuddukiramu teri ajja kulondola teri ayingirayo addayo buzzi omuwalanyi w'omusaayi yakomanga ku mulyango is a city of refuge ebyo ebibuga muddeyo mubisome the cities of refuge bayibuli egamba mu Ezeekeri essula ya 18 layini ekuva ku esooka paka ku yokuna ekigambo kya Mukama ne kinjijira nga kyogera nti mubadde mutya n'okugera ne mugera olugero luno nti mu ensi ya Isirayiri ne mwogera nti bakitaabwe balidde zabibbi erinyinyutula amannyo g'abaana erinyinyutula ate amannyo g'abaana ge ganyenyeera n'agamba naye nze nga bwe ndi omulamu bw'ayogera Mukama Katonda tewaliba na nsonga nate okugera olugero olwo mu Isirayiri laba emmeeme zonna zange ng'emmeeme y'abakitammwe n'emmeeme y'omwana bw'etyo yange emmeeme ekola ekibi yeerifa n'olwabiri n'akiddamu for emphasis ku lwabiri n'agamba emmeeme eyonoona yeerifa omwana talibaako butali butuukirivu bwa kitaawe so ne kitaawe talibaako butali butuukirivu bwa mwana obutali butuukirivu bwa kitaawe tebuliba butuukirivu bwa mwana n'obutuukirivu bw'omutuukirivu buliba ku ye n'obubi bw'omubi buliba ku ye naye omubi bw'akyukanga okuleka ekibi kye ebibi bye byonna bye yakola n'akwata amateeka gange gonna n'akola ebyalagirwa eby'ensonga talirema kuba mulamu naye bannayo bamufaaki nabannayo nebunya emitwe buliwo obisomeso liraga nga tubirabawo waliwo omuntu yafuna olubuto mu siniya 2 ng'ate ne jjajjawe yalufuna mu 2 ne maama we n'alufuna mu 2 of course bweba ye trend eriwo nowana jjajja tufuna mu 2 byebibuuzi bye munyumya omwana w'omukyalo tayinza loota makuloni tagaloota ne bwoba ofa otya tayinza galoota taloota so musumba katubagambe twogedde ku bintu 8 twogedde ku bintu 8 ebikola okwenenya tulaba nti namba 7 metanoia kikulu twongera okusimba ebikulondoola okwenenyeza abantu abafu oba okwenenyeza omuntu omulala yenna kyekikulondooza n'okulondooza actually kubanga tugambye okwenenya kulimu ebintu 6 process ya bintu 6 musumba ayogedde ku okulaba ekibi bw'omala okulaba ekibi ne kikunakuwaza bwe kimala okunakuwaza n'okikonfessinga n'okyatula n'ofuna obushemu nga kikuswaza nze nakwata akaakaana bwe kimala okukuswaza n'okikyawa nnyo namba 6 esembayo n'okyuka kati gwayenenyeza omuntu omulala tubuulire kigenda kukuswaza kitya kyotaakola kubala 14:18 todemu tuzibawe zonna kwikire ku speed obudde bugenze kubala 14:18 kubala 14:18 agambye bw'ati 18 agamba nti Mukama alwawo okusunguwala era ow'okusaasira kungi asonyiwa obutali butuukirivu n'okusobya era atali mujjako musango n'akatono aguliko awala n'obutali butuukirivu abajjajja baabwe ku baana ku mirembe egy'okusatu n'egy'okuna awala n'ekibi ku mirembe ena naye asoose n'agamba asonyiwa obutali butuukirivu bwabo abaabenenyeza then abaganyi n'awala n'ekibi ku mirembe ena egy'aboonoonyi ekyamateeka 24 ekyamateeka 5 9 ne 10 ekyamateeka 5 9 ne 10 ekyamateeka 5 9 ne 10 agambibwa ati tobivunamiranga so tobiweerezanga kubanga nze Mukama Katonda wo ndi Katonda wa bujja awalana ku baana obubi bw'abajjajja baabwe ne ku bannakabire ne ku bannakasatwe kwabo abankyawa olw'ekkumi mu abantu 10,000 kwabo abanjagala kyawa abana n'ekibi emirembe ena naye abamwagala si bwakola abaddiramu 10,000 bannange 20:16 ekyamateeka 20:16
24:16 agamba bakitaabwe tebattibwanga okubalanga abaana baabwe, so n'abaana tebattibwanga okubalanga bakitaabwe. Buli muntu bamulange nga ekibi kye ye okumutta. Kwebale nnyo. Bassekabaka ekyokubiri 14:6. Bassekabaka ekyokubiri 14:6. Bassekabaka ekyokubiri 14:6 agambibwa ati naye abaana b'abassi teyabatta ng'ebyo bwe biri byandiikibwa mu kitabo eky'amateeka ga Musa nga Mukama bwe yalagira ng'ayogera nti bakitaabwe tebattibwanga ku lw'abaana, so n'abaana tebattibwanga ku lwa bakitaabwe, naye buli muntu anaafanga olw'okwonoona kwe ye. Okiwulira ekyo? Agambye buli muntu agenda kufa lwa kwonoona kwe ye. Isaaya 3:10 n'olwe-11. Isaaya 3:10 agambibwa ati agamba mwogere ku mutuukirivu nti anaabanga bulungi, kubanga banaalyanga ebibala by'ebikolwa byabwe. Zisanze omubi anaabanga bubi, kubanga naawe wanga empeera y'engalo ze. Bino byangalo zaabwe. Mwe ba students ebyo mubirowooze twerenye tukkirize Katonda, tusabe tumukubere n'okukkiriza. Nazina nyiri bajja zisoma busomi gawo mu mwaka Balumi 2:9 mpaka ku 10. Olwo mujja dusangako Romans 2:9-10. Mujja kutusomera Baroma 8:14 mpaka 16. Ojja kutusomera Baroma 12:2. Otusomere Zaburi 37:25. Teweerabira okusoma Luka 5:36-38. Ojja kusoma ne Bakolinso ekisooka 15:36 mpaka 39. Thank you very much. Katubasabire. Nja kubawa obujulizi bwenja okutandika nabwo nga kirasi ezzeemu ku kyokwenenya. Mbabuulire omukazi gwe nasabira n'alema okuwona paka lwe twenenya, paka lwe yeenenya. Waliwo enjawulo wakati wa repentance ne intercession. You cannot repent for somebody, but you can intercede. Tosobola kwenenyeza muntu niyo osobola kwegayirira. Osobola okwegayirira abantu bammwe naye toyinza beenenyeza. Kiri kya mutima kiva mu bulumi n'owulira nga bwejjusa kyokoze n'okikabirira n'ofuna soro n'obeera sorofulu. Ebyo tuli biddamu nga twogera ku topic ya repentance. Abalwadde bangi nga mwetaaga kwenenya bibi, ebibi ne babitwala n'otereera n'obulwadde ne bugenderako. Mu Bayibuli baali bangi nnyo. Nakali ke bayisa waggulu mu kitanda kaali koonoonyi, era n'okwebaza tekeebaza ne katambula ne kagenda. So abalwadde ab'ebibi bangi, ng'olukaaliro terukuganya na kuwona. Effujjo toyinza kuwona, olina olugezigezi olususse, kati oluusi nga weetaaga kwenenya. So mikwano, God bless you. Let me pray. Father, in Jesus' name, bless everyone who has been following. Lord, encourage your people. Let them multiply. Let those who are sick be healed. Father, heal them. Cover their sins. Forgive them. Forgive those who are sick. And those, Father, who are sick, just because you wanted to express your power, let your power be manifested in this community and everywhere. Let everybody be healed, Father. Byonna tubisabye nga tukkiriza kuyita mu linnya la Yesu Kristo mwana Katonda omulamu. Amina. Amen. God bless you.